Nigerian Entertainment Awards, African Artists of the Year, and the Taya wa Kunde mu Burkina Faso, East African Artists, and the Taya wa African Entertainment USA, Mero Artists, ne video. Hey, Ninji. Enyo nyo zifu detox. Kati eti genzo, watandikira wo kubala wo muziki guno ni onogamo muziki wo kutandikira wo. Kampala wano. Wa inzo gamba, ti natandikira mchitundu kwa chute. Mengo. Watandika ni baa. Mengo, natandika nabasa jabanji nyao, waziza bafana basa bamba. Mwe. Mwe nabasa nga munga mwiliwa kawaida nera. Elikate tukula. Tukula. Kati Eddie Kenzo. Mu music industry mno chiche wali ofanya mwe echi chiba down chikunyika ni uno ulianga chikunyiza mu music industry ah bingi nyo industry ya Uganda inyeza kubanga echakula bukuzi kati echakula bukuzi echakula bukuzi kugamba tujitusiza wala na ye muffe echakula bukuzi kuba abantu abaziba kulira entertainment industry ya Uganda bobe nyini tebabadde nyo strong mu mitima babadde strong ngabonga bakola ebintu naye nga bo mitima gyabwe giri weekend wadwe ebintu badde tebamanyi nti nensi ino moving on onajja ono nava onajja oli abayagala bibeere nga bolaba obwakabaka nti forever and ever obwakabaka buli awo babiteekamu feeding fighting oli abirimu okulwanagana okwefiisa okweruga ebintu bingi okyegera kale ki nekirabika nti obuzibu bungi nnyo obugirimu kyevanga nti ekyakula industry eyatuuka tebaamu ebyo ebeera mu kwatagana kwagalana kukkiriza agenze nebaga gundi yakoze ekyakabi tumuwagire ne wano olitakkiriza asigala vuruga bwayitane mu bakyali be eyo bakubino akwite mabega kale kyevola agamba ekyakula mukozi however much fe tugezezaako okututumula industry nensi yava kutwaliza wamu international newalala engeri ekyalimu obuzibu ekyakula nawe obimanyi bimanyi abantu abamu oyinza okuba omu interviewinga abitwala person akunyiigira gamba akunyiigira omanye no bagiyita tulepuke kati Eddie Kenzo concert iyo ki gyewasooka okukola mu bulamu bwo nogamba naye mutufu leero kankoleka concert nategedde yanimba nategedde yani nategeddo nimba eyo wakitegekera ani akuwama nagitegeka ku ewayi deni ne kabusu awo koza kafaka fe bakaita ngani yali Mona Lisa ruya Lisa wewe tenenga bati kana yaita naba Mona Lisa yali echa yenge echa yamoni
Where did he? Ati yali Mona Lisa ono yajichusa buchusa mu Sudan na ajitube elinya Mona Lisa. Ninga bali bajita wallet. Eh, wama wallet. Wallet time, wallet time. Aha, ye yasoka. No gamba kati ntandise. Eh, ntandise. Niko lugendo. Nsumulula. Bwena vaundo za tena vukira darama inja na daka katikati. Njiraba. Eh, nemba katikati nenzira ku ekotolio. Aha. Au nenzigala wa abantu ngabanji ba fraud the next year. Ningenda okay. Chadond. Wali bomb. Wali bomb. Au no chikuba. Nenchikuba nacho. Then nenzira kwa afi. Nadayo ka kusicha losi nadayo ku katikati. Kuba mveni bali bazi lesemu problem nga Jennifer wa ya kaje bintu bicha district. Then last year ningenda ku African. Kwe nga tulina security nga abantu abango security ngo na security nga abakulu abantu abatu tukumunde. Ah nze ndi security nze ndi muyayi wa ghetto seta ka security ati banku mirechi. Ababi banji abagezi banji. Abagezi banji nenze ndi ghetto man. Komando tulia mpozi nga ababi abagenda okunziba bagenda vayo waguru neba na abi wansi ku ground bembera mu bantu bange bantu bo oberawo kati mu Uganda kawadi chi kwasoko funa ko nasoka kufuna new artist of the year mu Habitex wabikola then nenzira mu mugezo nenzira mu nfuna ya pama wadi ne iyo nenjigana nga alimu ebyechi ya nimbagamba bali bainajua koko fingo go mwaka nyali nimbajiwanze nga ndaba bamubi ngo karigo ajaji of course nani nchira babulabi ndaba inajua koko fingo kola bamubi eh bajaji bevali abalabi bevali bayaye bayaye kati producer chigwa uya yali akubide kino no gama nti kino ono producer banaga abasajja bange baze bachikuba bawa yakuba sitya losi didi nakuba stamina kusema nakuba mbiro mbiro baba mwana banji bachali bankubide bulungi nyo bona bona chi uwa ba krochi nesimu ya fizo amen banji bawa akati watandikira mu bandi chi ansa tandikira mu bandi ne natandika nze kade ne joininga kawo bachali ba fabase katono nembayo ne ndandika big talent big talent. Eh. Kati nkuze kati ndi musajja abantu go looking up to. Mundu abakutunulide nga ali inspiring. Growth ebabwete otandika ngo kyala gabantu nti nzija nzija then not to top. Kati botuka ku top obo ina ku maintaininga pace iyo. Then no kuongera okuba nti oguma mu mbeera omwebe naye kati sawe nokola concert yomwimbi nga Kenzo. Kuba nyimba nyine nyimba almost nga bibiri nyinako hits ndowooza nga kikumwata nukati honestly speaking tokyayinza kungamba mbu ate alonkinga kana alonkinga kali nowe naye Kenzo concert mba nyina kufokasinga ku bintu bigenda ku inspiringa gwanga performance kubakyusizaamu ko ku different entertainment kugamba olina alaba ekintu nga kiri elite kiri packed nengo tatu down ate kaninda kaimba kalike bagenda okulonkinga ganze nyina kuba kati already ndanze ndi muimbi atudde kuba kati sawa yale nyine nyimba nga solaye nyina zimbiro mbiro remix nyina zidagala nyina zidisco disco kakati ndo chinge ko ruli wandike ruli wa osubira okuyimba oh kontrola ko ne lonkinga ne lokola ne lokubula kubula kakati edigezo ka kaluimba chi wogamba tino luimba mwana Rwanda lwanzija abantu lwanteka ku level ndala nyimba ulimbo lwandeta natandikira ko ne mikwa ini Rwanda dyali kubo dunji stamina city alosi mbiro mbiro ugira nyimba nyingi city alosi stamina city alosi ya ingiza kawo city alosi ya ingiza kawo gakawera ingiza kawo akawera abantu bagamba abagalo kula ku tripoke o wasada sija kuri manchai no nyamaja gawera ninga nja kulira nja kulira banabira baje bira yala biuli babiuli ebyo kuwa nayo kumwana ina mwana mwana bali nenyi nabeka tena nyina bwaka
Kati mmuzanyo chigoza nyo. Gwo mmuzanyo goza nyo. Kuba mupira. Mupira gwoka. Mupira. Tia chikunyiza. Abalaba biri bitivu binjaga manye chinyiza Eddie Kenzo. Bingi. Era kuba nsirika busirisi. Lwaki osirika? Nnakyakola ensi. Ensi ya Mukama bweti. Wena sirika busirisi no. Abalaba bulabi. N'opowa. Eddie Kenzo. Nakuwola olunaana lwange oba leero. Oluli lunzirizaddimu waiti. Naye olitukira. Wali osobola okakusobera. Abantu bagamba emmanyi emyaka gyo. Emyaka gyange maana mingiko. Tulabira kakuli penikizi ebyaka gyo. Emyaka sijja gibabuulira kuba nayisi gimanyi bulungi. Nze ndikyali wageto. Kati mbagamba emmanyi. N